Musaza Buddu abatuuze b'ebulingo mu gombola y'ebukulula mu disitulikiti ye Kalungu bali ku bunkenke olw'emigunwa gyembwa egyazinzeeko ekyalo kino nga kaakano embwa zino zitandise n'okusaanyaawo ebisolo byabwe. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu katuwe ebikirawo. Sempala Kasimu ononga isentebo w'ekitundu kino ekyebulingo ategezeza ledio y'obujjajja Kavumbeza Mikutu nti emigunwa gyembwa zino mu kiseera kino zaakalya ebisolo by'abatuuze bataano ku kyalo kino ekyebulingo, kyokka nti bawandiikidde abakulu ku gombolola ebukulula enfunda eziwerako babayambe ku kizibu kino, kyokka nti nga tewali kanyego. Bwato sentebo ono Sempala Kasimu agamba nti mu kiseera kino bali mu kutya okutagambika nga bo abatuuze ku kyalo kino ekyebulingo nti embwa zino zandituuse obulabe kubana babwe. Nawandikira gombola chifu kya manero sisi ne mwa kopi nga twagala batuyambe tubukirwe mwezi maze we bisoro byabantu mukuru bulege embuzi bidi zazilya ya si embuzi satu zililidwa kakati ogano sibikira no roza tubu kyabulige cyo kukora kulibera livuna dala kubana. Sente bwe gombola ye bukula bazadde kawesa mukogera ko ne radio yo bujjaja ategeze santa agenda kukwatagana no musawo we bisoro ku gombolola balabe ekyo kukolera embwa zino. Abantu bafabe bulingo batutegezeza ko ku kizibu kyembwa zibatawanye zibalire ebisolo bane amuntu n'omusanga alunze embwa tasobola zirabirira ne zivaamu oluusi okulalukira abantu naye tugezeza naffe ng'eggombolola ngenda kukwatagana n'omusawo wange ow'eggombolola tulabe nga tukwasaganya embeera eyo ey'ebisolo tulabe ng'embwa ezo oba tuzisalira amagezi tulabe nga tuzikwasaganya tuzikwate naye mutufu tulabe nga embwa ezo tuzijjawo kubanga embwa mutufu mbinyo naye mugezeeko abantu nga mwe abatuuze okulaba nga embwa muzikuuma bulungi sobole okulaba nga tezituuta ate abantu bafabe ekitundu tezibakosa. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Ate musaza Kabula baddereva bataksi abakozesa olugoodo oluva eri Ntondo okuyita ekaaliiryo okutuuka entuusi mu Ssembabule bekokodde embeera embi oluguudo gye lulimu ng'eviiriddeko motoka zaabwe okufa buli kadde nga kibaleetedde obutava mu ggalagi nga bazikanika. Baddereva bano bawanjagidde gavumenti n'ababaka ba paalamenti babeeko kye bakola olw'embeera y'oluguudo embi. Olukagwe namutamba mu ggombolola y'e Kashagama disitulikiti lya Ntondo mazima agaliko gavumenti etuyambe oluguudo kuvira ddala muntu okutuuka erya Ntondo rubi nnyo ate nga gavumenti yaluteekako sente nnyingi. Oluguudo olwo tuluwemulugunya gavumenti egezeeko etuyambe, tuli bubi mu mbeera mbi nnyo, batuyambe batukolere oluguudo olwo. Ebitundu byonna byonna ebisinga tebaabikola kubimaliriza. Omubaka wa Kabula mu ssetteeseezo eno saasiimu agumiza abatuuze wamu ne baddereeva abakozesa oluguudo luno nti gavumenti egenda kulukola mu mwaka gw'ebyensimbi ogutandika. Kitufu bajja ne bayisaamu tracks nga tumaze okwogera naye ati kati ekirungi ekyazze mu eno budget gye twayisiza president gy'agenda okusoma mu gw'omukaaga bayisizaamu essente ezigenda okutuyamba okukola kye tuyita design bagenda kuyira oluguudo bwe lugenda okuyita okutandika ne July wa mu gw'omunaana bagenda kujja bateme ennyumba eyaani eyita mu luguudo eri mu resort zaabwe balabe banagisasula. Musaza Kyaddondo maama w'omwana ow'emyezi esatu alina ekituli ku mutima bimusobedde Gakaba Gakomba abuliddwa ensimbi obukadde 18 ezaamusabibwa okusobola okulongoosa omwana we mu ddwaliro e Mulago. Nakigudde Suzan ow'emyaka 25 omutuuze w'e Matugga Mabanda mu munisipaali y'e Nansana mu Wakiso ategeezezza nti okuva lwe yazaala omwana ono talina mirembe era abadde amutambuza mu malwaliro agawerako okutuusa lwe yatuuse ku ddwaliro ekkulu e Mulago abasawo ne bakamutema nti omwana alina ekituli ku mutima era nti yeetaaga kulongoosa. Ne batugamba omwana alike ekituli ku mutima fenna ne tukyewuunya mbutuufu fenna twakyebuuza bwebuuza nga tetumanyi nawe tugenda kutandikira twadde ewaka ne twebuuza nze n'omusajja tugenda tutandika tukya omwana nga tali bulungi kyokka ntugamba muwe muyitawo ennaku nga bbiri mukomewo we twaddayo e Mulago ne batugamba omwana mugenda kuddamu bamukebere ne batugamba musooke mudde waka munoonye emitwalo etaano ng'atejjukira basooka mukebera era batusabye mitwalo musanvu nazo twadde waka twazinoonya bunoonya. Mchala Suzan Nakigudde nga yunguka amaziga ategeezezza nti e Mulago baamusabye obukadde 18 balongoosa omwana w'ono kyokka ensimbi zino zirina nga n'enju mwasula bamubanja nga n'ekyokulya kyennyini nakyo talina.
Bangamba nonye milioni 18 naye kitufu cho kirindi sina wengenda kuzijja ate ekirala nunagende wono musajja naye nangamba nonye mitwale meka emitwala 5 naye ninazo nebuza wengenda kuzijja sitegeerawo twala 5 ezo okugenda ebweru emulago bangamba baja sobolo mulongosa nga mfunye ezo milioni 18 naye sina ndaga muntu passport zetaga sente naye ne wengenda okuzijja wesitegeera ekyo kyekyamazima abazira kisa munyambe munkwatizeeko bakazi bannange munyambe nange mumanyi obulamu bw'abaana mumanyi obulamu bw'omuzadde n'omwana bannange munyambe yenna alina kaalina ananyamba muzira kisa asobola ennamba yange eri 0752 71 endala eri 0759 71 85. Ye taata w'omwana ono Geoffrey wabye bw'abadde alaja n'agambye nti abasawo baba wadde omwezi gumu omwana waabwe mwe balina okumulongooseza. Ekiro kyonna asula akaaba akasa bubi masawo batugamba mulina okukikola mu bwangu munoonye sente mangu naye sente bwentandikira sizabawo sente nyingi sizisobola nganze sizisobola sabira bannange abali eyo mwenamwena abazi bakisa munyambe munfunira ku kiyambi baminisita Maama Fina munyamba sina sente omwana yagala buyambi bangamba omwezi gumu gwe batuwa babenga bamaze okulongoosa omwana aterere tetulina kusooka mwezi gumu wanemulago batugamba asobola okukikola naye beetaaga miliyoni 18 baleweke bamukoleko ate kati okugenda ebweru omukyala talina ndanga muntu byonna byonna byetaaga sente zentalina wensabira abaliyo mwana mwena alinako alina anyambe mumpe ku buyambi nsobole okujanjaba omwana. Tandikira musaza Kyaddondo omumyuka asooka owa Katikkiro Oweekitiibwa Hajji Dr. Twaha Kaawaase asabye abavunaanyizibwa ku bibalo mu Bwakabaka bateeke mu nkola namutayika w'Obwakabaka agendereddwamu okumanya obungi bw'abantu mu Buganda n'ebyetaago byabwe wakati mu kukwasizaako gavumenti mu kusitula embeera z'abantu. Bwabadde ng'atongoza namutayika w'ebibalo mu Bwakabaka w'omwaka 2022-2026 mu Bulange Mmengo Oweekitiibwa Kaawaase agambye nti okumanya ebibalo kyekimu ku ebyo ebisobola okwanguyiza gavumenti okuteekerateekera abantu baayo n'asaba abavunaanyizibwa ku namutayiko ono bateeke ebiri mu biwandiiko mu nkola. Ekyasembeere kiba kiragiro n'olwekyo ssebo ssentebe nga mpita mu muganda wange ntudike tubasuubira okujja ebirowoozo ebirungi ennyo ebirimu ebirambikiddwa obulungi ebiragiddwa activities kyezirina okukolebwa neddi ne sente ezeetaagibwa ate ne sente bamaze otubbirako nakisomye sente ezeetaagibwa 1.6 billion something like that tujja zisikola ate nga tutandise n'ezaffe mpolampola naye nezitusuubiddwa okuzinoonya tujja kuzinoonya so mwebale nnyo omulimu ogwo so mbasuubira okuteeka mu nkola ebirowoozo ebiri muno tulabe nti tutambuza ebibalo bino okutuusa Buganda ku ntikko. Omumyuka owookubiri owa Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agambye nti namutayiko ono akuyambako Obwakabaka okugaziya enteekateeka ey'okuteekerateekera abantu baabwo okutuukira ddala ku byalo nga kigenda kwongera okwanguyizaako gavumenti emirimu. Okubadde namutayiika y'ekitongole ky'ebibalo kikikulakatako kubanga ate tunaaba tutya nga twogera ku nsonga eri nga tefe tulina nteekateeka era enteekateeka eno mukama wange ejja kuyamba ate okusitula byetutandiseeko okukola mu kitongole kino kati emyaka ebiri ng'ekitongole kino kiteewereddwawo era olukiiko olumu lw'amagezi lukoze omulimu gw'amaanyi nnyo kubanga emirundi egimu babadde nga aba executive mu nsonga eno. Mu myaka egy'ebiri omwali ne Ssegigalumye Maama Ugwe mukama wange waliwo ebituukiddwako era tutandise okukola debaita mu lunyanyi mbe abstracts ezifuluma buli mwezi ate tugenda n'ofulumya ekitabo ekiyitibwa Majesazalyo nga kirimu emiwendo n'ebibalo ebikwata ku lisaza mu Buganda ku buli mbeera yonna okuviira ddala ku kyalo. Nnyini ntebe w'olukiiko oluwabuzi olw'ekitongole ky'ebyebibalo mu Buganda Dr. ESK Muwanga Zaake asabye Obwakabaka bwa Buganda bwekenneenya ebibalo era bukozesa alipoota eno okumanya omuwendo gw'abantu omutuufu n'ebyetaago byabwe ku lw'enkulaakulana ya Buganda. Would urge the administration of the Buganda Kingdom, the ministries, departments and agencies to work alongside
the unit. Dr. Zake yebazizo bwakabaka olw'okukwasizaako ekitongole ky'ebyebibalo mu nkola yakyo ey'emirimu mu ngeri ey'enjawulo n'asaba obukulembeze obw'ennono obulala bulabire ku bwakabaka bwa Buganda okutandikawo ekitongole ky'ebyebibalo ekigenda okwanguyizaako gavumenti emirimu. Ssenkulu w'ekitongole ky'ebyebibalo ekya Uganda Bureau of Statistics Dr. Chris Mukiza agambye nti obwagazi Buganda bwe yayolesa obw'okutondawo ekitongole ky'ebyebibalo buviiriddeko obukulembeze obw'ensikirano obulala okuyaayaana okugonjawo ebitongole by'ebimu. Dr. Mukiza asuubizza okuwagira obwakabaka naddala abaami ab'emiruka n'ebyuma bikalimagezi bye banaakozesa okuteeka emiwendo n'ebibalo mu materekero mu ngeri y'emu n'asuubiza okufunira obwakabaka omukugu w'ebibalo anaakiika ku kitongole ky'ebyebibalo ekya gavumenti ekya Ubosi. Musaza Buddu olukiiko olufuzi olwa disitulikiti y'ekyotera lusazeewo okukyusa abasawo mu ddwaliro line mu ddwaliro ery'ekaliisizo oluvannyuma lwa kediimu okugenda mu maaso. Omusasi waffe Sozi Sekimpi Lwazi y'alina ebikirawo. Eddwaliro lino eddene ery'ekaliisizo eryogerwako ekiri fuula ery'enkizo kwe kubanga litwala abalwadde bangi okuva mu ggombolo y'ekyesiga n'ekya Namukaaka Masaka okuva mu ggombolo y'ekiseka Erwengo saako n'amagombolo agamage mu disitulikiti Rakai nga kutwadde n'ekyota yonna eyawamu nga n'ebitundu bya Tanzania nabyo bijjanjabira mu ddwaliro lino. Eddwaliro lino lifuna abalwadde wakati w'olukumi ku lukumi bitaano buli lunaku ng'era n'abamu babeera bakuwa bitanda nga kwotadde abakyala abazaala saako n'abaana abato. Mu kiseera kino eddwaliro lino okuva lyayingira mu keedi makulungudde ennaku 17 abalwadde bali mu kukaaba okutagambika nga n'abamu basazeewo okweyunira amalwaliro ag'obwannannyini. Kino nno kye kireese olukiiko lwa disitulikiti olukubirizibwa Patrick Sekulo okutuula ku ddwaliro lino ne babaga ekiwandiiko ekigenda okukyusa abasawo okubajja mu ddwaliro lino okubatwala mu malwaliro amalala. Oluvannyuma lwa kedimo k'abasawo akawulde katutte ebbanga waliwo nsazeewo okujja mu ddwaliro lino era nga njaloka kasaba nakyotera ndi wendiviiramu ligenda kubalikola. Tumaze okukkanya n'abasawo abamu ngenda kubakyusa tubajje wano tubatwale ewalala then tuleetewo abalala abasobola okukola tulabe nti abantu baffe bafuna obujjanjabi era nsaba buli amulwadde kutandika n'enkya akomewo saavisi zigenda kubaawo nga bizibaddewo. Eddwaliro lino lina abasawo 94 nga lina okuba ne baddokita 6 wamu n'abasawo abakola emirimu egy'enjawulo kyokka kyewuunyisa nti bw'otuukawo osangawo abasawo 2 bokka nga n'olumu babeera bakyayiga buyizi mirimu gya kujjanjaba. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sose Kimpi Lwazi kyotera. Ate musaza Mawokota disitulikiti y'Empigi eyolekedde okukangavvulwa minisitule ya gavumenti ez'ebitundu entabwenge eva ku bakiise ba disitulikiti eno okugaana okuyisa embalirira ya disitulikiti ey'obuwumbi 38. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikirawo. Omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'Empigi Kaggwa Ronald agambye nti disitulikiti eyo tewali kulonzalonza egenda kukangavvulwa olw'okuba yamenya amateeka n'etayisa embalirira yaayo ey'obuwumbi 38 ng'ate babadde tebalina kusukka nnaku za mwezi 31 omwezi ogw'okutaano ng'amateeka bwe galagira. Abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti y'Empigi baagaanye okuyisa embalirira nga bagamba nti babanja ensako ya ntuula 4 ate nga n'embalirira nti yabaddemu ebirumira bingi. Omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti Kaggwa Ronald obuzibu asinze kubuteeka ku bakozi ba gavumenti ab'Empigi ab'ekikugu nti ensonga baazitaddemu obugayaavu ne batuuka ku ssaawa ensembayo ng'ebintu bingi bye balina okuteeka mu mbalirira nga tebannabimaliriza era obwedda bonna bali mu kupapa. Kyokka sipiika akakasizza bannampigi nti okusinga okuyisa ebintu bye batategeera kabasooke beetegereza ebiwandiiko byonna embalirira bajja kugiyisa. Abakiise b'Empigi abakulembeddwamu Musa Bukenya owa tawuni kansi ey'Empigi bagambye nti kyabadde kikyamu abakugu okubuusa amaaso ensonga y'ebyobulamu naddala ensonga y'okuddabiriza eddwaliro eddene ery'Empigi. Embalirira ya disitulikiti kitwagiyisizza olw'ensonga twagitunuulidde ng'erimu ebituli bingi okusingira ddala ebyobulamu byadde tebikonsidalingibwa ng'eddwaliro lyaffe ery'Empigi lyesinga ndaajanira okubeera nga baliteekako ssente abasawo gye bazaayo teri mazzi ate nga twasizamu ensonga yaffe mu bajeti abantu baffe balindira eddagala wano OPD tewaliwo obutuli waliwo katenti balinda bayimiridde ate ng'omuntu mulwadde omuntu omulwadde okuba ng'alinda eddagala ng'ate ayimiridde. Kwa CBS ndiye Patrick Serugo.
Musa Zabusiro olukiiko lw'abazadde n'abasomesa ku ssomero lya Lake Victoria Municipal ye Entebbe luyisizza enteekateeka ya myaka 10 ey'okuddaabiriza essomero lino nga waakayita emyaka 18 okuva lwe lyatandikibwawo abafuzi b'amatwale. Essomero lino erya Lake Victoria Entebbe lyasooka kuyitibwa Entebbe European School nga mwe mwasomeranga abaana b'abafuzi b'amatwale era lyatandikibwawo mu 1994 kyokka oluvannyuma lyakyusibwa erinnya nga kati musomera mu abaana ab'ebiti byonna. Mu lukiiko olutudde ku ssomero lino erisangibwa ku kyalo Kakeeka mu Division A Entebbe nga lukubiriziddwa nnyini Entebbe wa PTA Prosovia Vickman Nanyonjo nga lwetabiddwamu abazadde abasusse 1,300 nga basinga baayitako era mu ssomero eryo wamu n'abasomesa bonna babadde balina obulumi olw'essomero lyabwe lino erina ebizimbe ebitandise n'okukwata mu mbina bina. Omukulu w'essomero lino Steven Nabenda asoose kuleeta bisoomooza abayizi n'abasomesa omuli obutaba na kifo we bajjanjabira abalwadde ekiyungu, obukuumi bw'essomero obulagaya wamu n'ebirala, era olukiiko gye biggweredde nga abalwetabyemu bonna bakkiriziganyizza bakole ku bizibu by'essomero lyabwe mu mitendera okumala ebbanga lya myaka 10. Olwekyo tukuba omulanga eri Municipal Council Entebbe eyongere nayo otukwasizaako okugezanga etuyambako mu kuteekawo fence y'essomero okuddamu era okuddaabiriza ebizimbe ebimu ebikyalina asbestos tubenga biri ku standard era mu ngeri y'emu n'okuteerawo ennyumba z'abasomesa kuba abasomesa olwali bwe twogerera tebalina nnyo we basula. Akulira ebyenjigiriza Entebbe Joyce Nalubegera asinzidde mu lukiiko luno n'akubiriza abazadde okulondoola abaana baabwe mu masomero gye basomera bamanye enneeyisa yaabwe. Bw'oba wakola endagaano na private tuukiriza endagaano zaabwe, bw'oba wakola endagaano naffe aba gavumenti tuukiriza endagaano ki zaffe. So banyaba ne basebeyo information nsaba mugintwalire ku nurse board kwonna twatimbyeko amasomero twagawadde gatimbe buli muzadde waali abeerenga amanyi ky'okuwandiisa abaana ekkomo kuweddeyo buli omu agende ku ssomero lyecheekinge. Waliwo ne WhatsApp number gye bagenda okutuweereza yunebu gyejjo tuweereza tujja zisharinga ng'osobola okugiteekamu ne bakuwa feedback nga bwe tukebera ng'ebibuuzo bikomyewo n'okakasa nti omwana wo ddala baamuwandiisiza buki bulungi.